Abavubuka okuli Patrick Waswa Katongole, Umar Ssemwanga Musi, George Kyakuwa ne Rajab Nkoyoyo bakwatiddwa poliisi y'e Bulaga ekulembeddwamu agikulira Zadok Kajera n'ab'ekitongole ekikola gw'obukessi ekya CMI ku bigambibwa nti banyaze obukadde 20 okuva ku basuubuzi Tadeo Kayongo ne Charles Mukungu amanyiddwa nga Zibula atudde nga ssente zino baazijja mu maduuka. Bwakya ku makya ku Sande nenkera ku makya ng'abaana abo bamenye bayita waggulu ne basala baati ne bakoona siiringi ne bakka wansi ne batwala ssente. Bamenye ewange ku Mande ennaku z'omwezi 10 ekiro ne batwala TV, DVR ng'ebintu byonna ne cash 10 million. Kyannaku nnyo nti omwami oyo abadde ng'akwata ne ssente z'enkalu n'aziteekamu abo abaana be nyini nyini ate abamubbye. Poliisi ebakutte n'ebakunguza okubatwala gye basula wakati mbatuuza okwewuunya abantu be badde bayita ba bodaboda ate okubanga ye babasusa ku tebuukye. Kyokka Katongole alumiriza munne ayitibwa Isima okubanga ye yagenda n'ekisawo kya ssente. Ono yagenda mu bitundu by'e Kangulumira era nga yamuwaako 70,000 gya transport n'essimu n'agimuwa agigiremu password agitunde. Yampaako gyali 70,000 kuba yampa za transport muvuga. Abapoliisi bazizza ennyumba y'abano ne batwala byonna ebisangiddwamu ng'ebizibiti okubadde n'ebibbo batadde ebintu by'obuwangwa. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ayogedde ku kikwekweto ekikoleddwa. Twabaguddeko omusango eby'obubbi oba okukozesa eryanyi ne okubeera ne ebintu ebibbi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.